the supply of electricity not be interrupted. We shall pay. We have been paying. We have been obedient customers. Abakozesa oba bayite ba customer b'amasannyalaze okwogera bino babadde mu nsisinkano gye babaddemu n'ab'ekitongole ekisalawo ku bisale ebirina okusasulibwa abakozesa amasannyalaze wano mu ggwanga ekya Electricity Regulatory Authority mu bufunze era abaawumeme wamu n'abakungu abalala okuva mu kampuni ez'enjawulo ezikola amasannyalaze. Mu nsisinkano eno abakola amasannyalaze babadde bawa engeri gye bakolamu emirimu gyabwe n'ebyetaago bye balina okusinkana okusobola okuddukanya emirimu gyabwe obulungi. Norwegian tuli wano okulaba ntino costs ezo ezabuli entity eri mu sector tuzimanya ntira niba consumers ne public bamanya costs ezaffe eza umeme. Wano banokoddeyo ekizibu ky'okuba nti bwe bikozesebwa babigulira mu dollar ate amasannyalaze ne bagatunda wano mu sente za Uganda. Distribution in the revenue base of the electricity industry, we have a component, a percentage that is denominated in foreign currency. So when we are adjusting for foreign currency fluctuation, we are only making the adjustment only to the extent that is represented by foreign currency cost contribution in the industry. Wabula we bawadde abantu abakozesa amasannyalaze omukisa okuwendowooza yabwe ku ngeri amasannyalaze gano gye gandibadde gaddukanyizibwamu era abanenyeza nnyo abaawumeme okweggyako obuyinza bwonna ne babulekera kampuni ez'obwannannyini nti kyandibanga nakyo kyongera ku nsonga y'ebbeeyi y'amasannyalaze okwewanika. If everybody is going to justify his pricing like that, you know, what is it that we are consuming that doesn't use imported inputs? Abandi basabye ekitongole kya ERA nabo obutatunuulira mulimu gwabwe mu ngeri ya kufuniramu nsimbi wabula bafeeyo nnyo okulaba nti abakozesa amasannyalaze batuusibwako empeereza ematiza. Akola omulimu gw'okussa mu nkola ebikolebwa umeme esamuzimbe ategeezezza nti kino bakikola okwebuuza ku bantu wamu n'abakola amasannyalaze okulaba nga bavaayo n'enkola ennungamu. Aba ERA bategeezezza nti bakwongera okusisinkana abakugu mu by'amasannyalaze nga tebannafulumya miwendo gy'amasannyalaze eginaagobererwa mu mwaka gwa 2013. Abategeera ssente bajje batwegateko ffe aba ERA. Tunuliremu kusaba kwa zino kampani za masalanyaze nga ESCOM, nga UEDCL, nga UETCL, zino zumeme wade wanangabogira. Ulivanya lube tunuliramu, yotuna haba tufudemu na vyo, obo kukiriza bajitiza wangabwe basabye, obo butazikiriza, obo kuzisigaza ngabwe ziri, tugenda biwa aeri bodi ya ERA. Bodi ya ERA yegendo kusala ho, na yengo kusala ho kwa hapa, kungenda kusinzira kubichivu gendo kuvamu, mkweke nenyo kugendo kukolewa. Kutesa George Williams ya kusaki deguli dedino Krabu Kede TV.